Omulimu gw'okuzimba omukutu ogunaatambuza amafuta okugajja mitundu by'ebunyoroje gaazuulibwa okugatwala mu kitundu kya Tanga, Tanzania, okutandise olunaku olwaleero oluvannyuma lwa gavumenti z'amawanga gombiriri okutuuka ku nzikiriziganya. Gavumenti ya Uganda ekiikiriddwa minisita w'obugagga obw'ensibo yinginiya Irene Muloni n'abakungu okuva minisitule eyo. Songa ya Tanzania ekiikiriddwa Professor Peter Sose Mhungo. Muno minisitule y'ebyobugagga obw'ensibo eTanzania nga byonna babituukidde ku kitebe kya minisitule okumpi n'ekitebe ky'ekitavu ky'abakozi mu Kampala. Omulimu gwonna gusuubirwa okwementa ensimbi obuwumbi bwa ddoola obusoba mu busatu mu obukadde 55 so nga n'abavubuka abawerako bakuweebwa emirimu nga minisita bwakkaatiriza. Tuli wano n'abakugu baffe abagenda okwekaanya ebintu bino balabe twetaaga obugazi bw'ettaka obwenkanawa. Omudumu guno nga tugutaddewo gunaatwala bbanga ki? Tugenda kufuna obuwumbi obwa ddoola nga 8 bulamba obugenda okuyingira muno. Tuukanyiza ne tulaba nti tujja kufuna emirimu ng'emitwalo 16. Minisita Muloni alambuludde n'enteekateeka ez'okuliyirira abantu abali mu ttaka omukutu guno mwe gugenda okuyisibwa. Ne abanaaba nga bali mu kkubo tulina okufuna engeri gye tubategekeramu batulekere ekkubo omudumu gukole ki? Guyitewo. Twagala amafuta gaffe tugasimeyo mu mwaka 2022 nga Bannayuganda amafuta gaffe tugasimayo nga tugatunda bweru wa Uganda. Omukutu guno ogenda kubaako obuwanvu bwa kilomita 1,205 nga makampuni okulira Total, Sinok ne Taro gakuyambako okulaba nti entegeka egenda mu maaso bwe tugenda okuteekawo omudumu ogunaayisa amafuta gaffe ge tugenda okusima eri Hoima. Tugasime okuva mu ttaka bwe tumala okugalongoosa omudumu guno ogugenda okubeera obuwanvu kilomita 1,405 okuva Hoima okutuuka Tanga mu Tanzania. Ye Minisita Mhungo ategeezezza nga Tanzania bweze ng'ekola emikutu egy'enjawulo kyokka n'asaba yinginiya aweereddwa omulimu guno okumaliriza mu budde. You must all come forward and the workers and partners together with the government of Tanzania and the government of Uganda. So, Your Excellency, Honorable Minister, what we can do, let us not talk too much and go to the real thing. Shamshadi Naluja, Yakusaki Degule no Kurabukedde TV.